Go. Hello, amanya gange nze Alex Willington Kasujja, nze UK International Olympics Ambassador to Africa, era nga nze former presidential candidate 2008-2009. Ensonga enkozesezza video eno y'ensonga y'amawulire agatambula ku social media mu Uganda, ne ku mikutu gy'amawulire egitali gimu, n'engeri ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira mu Uganda gye kikuttemu ensonga ezitali zimu. Bye mulaba ku mukutu oba ku mikutu egy'enjawulo nti ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira mu Uganda kikutte ensonga bubi nnyo. Bino ffe ababimanyi kati nga nze Kasujja byatuukako oba byantuukako. Mu 2008-2009 naweebwa obutwa, nasumatuka okukubibwa amasasi emirundi 3, natwala container ez'enjawulo mu Uganda ez'ebintu ebikozesebwa ku muzannyo gw'omupiira ne bibbibwa, nayigganyizibwa, natulugunyizibwa, era ne neesanga nga nnemereddwa n'okwesimbawo ku bukulembeze bw'omuzannyo gw'omupiira mu Uganda wa President wa FUFA. Ebintu bino byonna bye mulaba oba ebyantuukako nabiwandiika ne mu kitabo kyange kino, How Corruption Blocked the Football Revolution in Uganda. How Corruption Blocked the Football Revolution in Uganda. Byonna ebyantuukako nabiteeka mu kitabo kyange kino. Institutions mu Uganda zaafa kubanga omuzannyo gw'omupiira mu Uganda oba FUFA eddukanyizibwa ba mafias. Omuzannyo gw'omupiira mu Uganda gwafiira ddala okuva omugenzi Dennis Obuwa lwe yava mu FUFA. Omusaya gwe nali nvuganya Lawrence Mulindwa yali mafia, n'aleeta mukwano gwe Magogo naye mafia. Magogo n'aleeta abajjwa n'abazzukulu bonna n'abateeka mu FUFA nabo ba mafias. Omuzannyo gw'omupiira mu Uganda gugasa bantu batono nnyo ab'olubatu, so nga gwandigasizza abo bennyini abaana abasamba omupiira n'abazadde abazaala abaana oba n'abali free n'abalala bonna. Wekituuse nti batuuse n'okugoba abantu oba abaana abasamba omupiira mu ttiimu y'eggwanga oba mu makirabuzi abatawagira bibiina byabwe ebyobufuzi mu ndowooza yaabwe. Mu mupiira tituwagira byabufuzi, omuzannyo gw'omupiira gutwala ebyobufuzi byonna, amawanga gonna n'abantu bonna. Nvumirira ne kuvumirira yenna ebintu ebigenda mu maaso mu Uganda naddala mu FUFA. Nvumirira okutulugunya n'okutta abantu okuli mu Uganda. Nvumirira nse kuvumirira yenna abaddukanya omuzannyo gw'omupiira okwawulayawula mu mawanga mu bibiina by'obufuzi n'ebintu ebirala byonna. Bannayuganda njagala mukimanyi nti si bibiina bya bufuzi byokka, si mu mbeera z'abantu zokka, si mu bya economy byanfuna byokka, naye institutions mu Uganda zonna zaafa. Ebintu ebitaagibwa okununulibwa mu Uganda n'omupiira gwetaaga okununulibwa. Saagala kwogera bingi nnyo. Vidiyo yange eno bw'oba ogirabye gyongereyo eri abo bannabyamizannyo n'abalina abazadde n'abo abalaba nti Uganda yeetaaga okukyuka naddala mu mupiira gwa Uganda. Mwebali nnyo, mwebalire ddala.